mukolo mulimu gwamanyi okwanga mutubulira jokolo mwebale joko ndine Sheikh Omar ate matima mu nsonga wezo zigeza Sheikh nam kwaniriza alhamdulillah nange ndi musanyufu nnyo okwegatta ku mukutu guno gwa Uganda Lifestyle ngenda bagamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu enamba y'essimu nje basomera kuba mmanyi mugyetaaga mwene eri 0772921490 oba 0703513704 nya gomu kubana abende yanakalama yanalimu mwemwagira mu 7 awa mani kikye kitabude nkambi balamu yalangide in fact byatandikira ku badjo yalangira balamu okubi ni wanafata ja muzika awawulirawo akusasira naye narugula niyinga mutalo sajja kubinyo tatuwagaliza tulemesola mukulemeze gwanga nituvaawo bala munabantu kula kimwa bulogo basumbwa naam kiki ekitabudde abaana bano bona bakola president Museveni ena kibatabudde olwaleero nze nzija ngamba abalabi b'omukutu guno Uganda Lifestyle n'abantu mwenna aba Uganda nti mutunuulidde balamu ng'omuntu omu balamu agenda kulwawo ng'abakuba ng'abawangula balamu abawangulira wa buli lwe mutunuulidde nga mutunuulidde nga balamu ayina empisa embi omubi ennyo omwogezi akola kyekati akuba ekikono ajja lwawo nnyo balamu ng'abawangula nze nabagamba nti temutunuulira balamu mutunuulira abamuli emabega balamu mafia balamu talina njawulo na kabushenga kati kabushenga mafia ali mu nsi ya fene ya Uganda nga yo wa mafia bwe ali mumwe aba social media social media zonna zirimu mafia bamafia nga bamafia abo bakulemberwa kabushenga kakati ne government ya fene oba abayimbi bafabo tuina bamafia bamafia abo nga bakulemberwa balamu mwalwalero mukuba balamu naye balamu ayina abamuli emabega musooke mwebuuze nga temunnaba kunfumita balamu mwebuuze balamu yaani ono ayina convoying ya pulezidenti balamu ayina abasirikale abamutambulirako ate baamaanyi ddala abo abamutambulirako owulira abamukuuma balamu bino byazza abakola mumutunu yabutunuulizi ne mumwewunya nze balamu namulaba dda balamu nange yali alunsuddemu scandals ze nalimu emabega wali navaayo ne ŋŋamba yi mama fina nkuba mama fina ono nkunkuba nkoze ntya omanyi nze omulabe wange musembeza bwe mala omusembeza ne nzuula amaanyi gano agajjawa lwaki ankuba nga sirina kye mmukoze kati mukwagala okusemberera mama fina nakubira balamu balamu mukwano gwange nomugamba omanyi balamu ngenda kubira ku mama fina ono mugambeko ensonga eno bweti ne bweti abantu bano lwaki ankuba kuba mama fina yankuba nnyoawo nga ndi mu scandals ezo munnange balamu we muzuulira ekisookera ddala oyo balamu mumulaba alabika yatendekebwa okuba mafiya yayonka okuva ng'akyali ku bbeere ng'atendekebwa kuba mafiya mwayogerera omwe empolempola mubi nnyo okusaasira bye yabagambye ddala that is true yagumulemesa nadde ennaku zino okusaasira takyatuuka wa pulezidenti ebyo bibeeranga atandise kudda buzzi alinga guno omulambo gwa Suuna nti Suuna yali yagwa emyaka 10 ng'abukuta omuntu anaafa aba akuba akuba ettaka bwati katonda amuyambireyo nadde engulu kati ne Kasali nkusaasira yakomyewo ngulu gumukuba gwali bwamugyayo wa pulezidenti kati Kasali yaddayo buzzi wa pulezidenti nze wa pulezidenti kusaasira ye yantwalayo naye ebikono biri awo byonna bikulemberwa balamu bebe kuyo okusirika bwati n'alaba ensi gye mutwala agamba sijja kuyombagana na kisajja ekisookera ddala bebe kulu mugezi agenda n'alaba balamu ono lwaki abakuba ebikono balamu ayina abamuli mugongo nga mu gavumenti b'amaanyi toyogera nabo tobeesimbako tobasonga mu lugwe lunwe ya bakusaanyaawo bayina osolite esaanyaawo obulamu bwo nze nalaba kamiliyoni wano ng'aguluba emmotoka yange bagitwala mugira bitaano bagande tukole bwe tuti ne mbagaba bannange oyo kamiliyoni sitalwanagana na gundi oyo na URA nedda
Balamu ya kuba kamilioni. Balamu haina lwacha kuba kamilioni. Brian White mugwano gwa kamilioni. Ate Balamu akuba kamilioni. Manya akuba Balamu. Mm. Balamu akuba Brian White. White. Mm. Kati Brian White ngaye mafia omugezi asoka na anonya baluwa bakusemberedde. Kati omu kamilioni mwa rugendera. Kati Naam. Balamu yada yanukula kusasira mugambi. Mm. Oli mulogo sente zo zimalira mushi. Mu balogo. Wetereze bulungi nyo. Eh. Yiki yamuze muchoka. Echa. Echa abantu ko kutukwerangira kwi. Kulangira mune ettoko. Ebyo byonna bya kisiru. Naye ng'obusungu bwe bubeerawo nze mmanyi omuntu simunenya nnyo kasitampulira ekigambo nti anyiize ekintu ekinaddirira kyonna era nze abantu abansemberera bwe mba n'agamba omwana bano benjira nako oba abansemberera mugamba omanyi kati nnyiize nva mmaaso kuba omuntu yenna bw'anyiiga ekiddirira tekiba kirungi Kati agama yoko gebera ngira, mbunoge bako la vitia, ewe na babi yogeza busungu, omuntu bwanyiga akole ekijja mu busungu bwonna. Na amala kuchikola na agama yecho nakoze charge. Nomu arono ya vudeyo, Kasibag. Na. Gaga mendeze zabu lida kukero hao stebazi mwa. Eche, ele angalo zona ila songa mbalamo. Eche, tiseja chivi nyonyonyo chibalamo. Singamu uliriza bintu kusasira biya yogede, ayogera ampola ampola ibintu. Na yenga biya yogera bitufu. Viva kumutime. Mubize yo kubigambo ono gundi yo kunoge bagoba munju yani Michael muze yo kubigambo Michael biyayogera mude yo kubigambo kamilioni biyayogera kamilioni yagamba kisajja gwo kumanyoli kibi nyonyonyo sigana nakuda mukusaininga contract kukola nawe o nyimba yo murundi gumugu no gusemba yo wanga muje kasegwa kuba kyenzudde oli kibi nnyo kakati abantu abalala bagenda okuzuula Balamu nga amaze bako nako bakwatako naye ffe twazuula dda Balamu nti mubi nze nzibiddwa ssente nnyingi nnyo mbayimbi abo bapromota naye bonna because of Balamu oyo nze namwesonyi wa bwesonyi ne ngamba kanve ku muziina gw'omusajja omuvubuka ono omuto Ashibaga naam Ashibaga to bamujampi popa ku mugendo Katumai wa mwande nsine bulu. Bitu ukeo mwati abadenga kulela banja. Nini teke zaatu. Anti yebio kubala mwengeli jewali mafia. Ya kweso uka. Anti bala miyagambi. Ya. Tibazi zindika. Nebu ya mga wakenda sume yoba mga wanti muyati. Bala mwengeli. Ebio vio nomu. Ogomisa mkutununze bala mwengeli. Bala mwengeli dekati. Bala mwengeli ya veda da mafia. Nga mwete munda manya. Ojukuda lutaro rewa chakire nyo. Owe no mwani yongeli. Sudan. Ojukira abantu bali nange Sudan inga bafuna yo nyusente. Ayinebyo bugagga binji nyo Balamu eyo. We yatandikira awo nga abalumba ne balumba mu nkambi ya maje n'abagamba ha twetaga yo nyusente okuva eri president amaje president gasendiseyo mwagala miliyoni meka bisatu. Nze kanzi bawe eno najja n'agamba president eri nakozeseza miliyoni lwenda. Nebino eri satu byabawadde n'abawa bibiri n'abatwala ke 10. Kakati mwe mutegedde Balamu nga mubinyo Ashibaga kato wayingirira omuntu gw'otamanyi ye yakusenda senda n'akutwala n'akweso katayi n'akalimi akasenda baguzi aina akalimi kabaita akasenda baguzi n'akutwala nze we nagende wa president Museveni yalowooza nti nonyeeyo sente nengamba president nze nyine zange era nze ekyantwala wa president Museveni kubeera mukwano gwe kuba manyi president Museveni ya ino authority ekuuma ebyobugagga byange tasobola bikuuma nga siri mukwano gwe era president Museveni yali agamba mpe ssente neŋŋaana neŋŋamba nze njagala obeere obwezi mukwano gwange ngolobulijjo ya kula omuntu wa bulijjo bwe tubanga tulina embeere amalwaliro tegaliwo amasomero si malamu bingi ebitagenda bulungi ne tuwulira ng'ate abantu abatono bwe bati bakusasira Balamu bajjo bakubagana lwa kwabagala ku meeting ya Museveni chichi inside tutulagawa buli omu ekyo mumukitegedde kati naye buli omu nze okuva kuba jjajjange nze nzijukira jjajja wange yafa twamuziika eno mbusiro bayitawo batya ne Davide naye jjajja wange oyo yafa nangamba yananyumyako naye nga ya bali ba president basatu be yali alwana okulaba nga abatuukako abalaba naye nga yakaddiwa nga tabalabye nga bonna yabaddewo ku bisanja byabwe twamuziika nga yalabako ku pulezidenti omu amini
Bila yaga lola ba. Buli omu cha yaga la. Omana wo. Sigadde tulikuchi. Waya bai. Senda za fisike na mwa bando batini. Anti. Yatu tebi satu bia. Fuli ya tebi tani. Anti na we. Atani na mula ba. Na we chowano kubera. Okulaba president. Okulaba president. Tika ubele guambuza. Ogena no gamba yi. Wacha ba. Wamula ba wakula batia. Nze wachi simula bi. Okay. President buo mtu ukira. Ayasha amachi mundao. Nanti butu chimanyi fena buli omu nakana akataka akazali babaka wa senti. Kipresenti ya gabenti. Sime si etegeza chinti. Oze munseno na ense chijimiriza wa senti. Mm. Fena munsi twagala senti. Nti presidenti okumulaba ya kulira senti pizense yoyo. Na buli omu ya gala kumulaba. Afuneyo sente, tuwagala sente, chechitu labiza presidenti. Achoge denti, chechitu labiza presidenti kuwagala sente. Mbede budunji, mwela bandoza.